Atabo mulungi tukwaniriza nnyo. Tugenda kuwayamu ne mwami Joel Ssenyonyi nga ye mwogezi w'ekisinde kya People Power. Twagala kumanya mu mbeera negenda maaso nga People Power ensonga eno bagikutte batya. Nkimanyi balina abantu bangi ababakiririzaamu naye mu kiseera kino kye tuyitamu bakadde baffe bano embeera bagikutte batya, bajoogerako ki okutwalisa wamu era bagisanze batya. Joel, nsanyusa okulaba. Nange sebo mujebale. Tukola. Mweba of course mukola mweba essential services. Fe tulina ni essential. Gwe watuddukamu no so. Kasa tukyali wamu mpola. Era ne ba politician be essential workers kubanga baka parliament tubalaba bakola n'ebina by'obufuzi tubiraba bwe baba bagaba emmere banaddipi baki nga we bali. Naye njagala kumanya embeera eno nga ekisinde kya People Power ebayisizza etya ebatwala etya okutwaliza wamu. Okusookera ddala fe lockdown twajaniriza okugezaako okutangira akalwadde okusaasaana. Fe actually nga Museveni tanateekawo lockdown. Already twali tugipracticinga. Nga tugipracticinga mu ngeri egamba nti activities zaffe twazikendeezaako kulaba nti twetangira kubanga naffe tetwagala kufuna kawuka kano. So tulina activities ze twakansolinga naki nga lockdown tendagendawo. Ne bwe twawulira mirirwano nti akawuka katandise okubeera ntugamba kati kakuba kodi wano e Uganda. So ne tugamba nti so lockdown etaasa okutangira akalwadde okusaasaana. Naye bw'oteekawo lockdown ng'omukulembeze ng'abakulembeze abavunaanyizibwa bonna oba olina ate by'olina okukola okugezaako okutaasa abantu kubanga bannayuganda abasinga bakola mmere ya leero. ZZ zenkolawo zendya kati lwatafunye kaaganya agenda kuyiiya abajja kusiiba njala kusula njala. So kati awo wali obuzibu awo gavumenti yavaayo negamba nti ejja kuwa ab'e Kampala Wakiso akokulya ate nga bangi mu bitundu ebyo tebannafuna nga bali bubi ate gavumenti egamba kati tumazeeyo tuvuddeyo tudda walala nga ate bangi abasigadde nga tebafunye. Naye ate kati bino ebitundu by'eggwanga ebirala Gulu, Masaka, Mityana, Jinja, Fort Portal, Kasese, Mbarara wa gavumenti yagamba mwe muli ku lwammwe ekitali kirungi kubanga bannayuganda bazenga bawa omusolo. Kati kyekiseera gavumenti ogamba nti kale naffe katubadduukirire kubanga bano abazze bakuwa omusolo kati tebakola tebalina ngeri gye bakuba omusolo kati badduukirire gavumenti tekikoze. So bannayuganda bali bubi batukubira amasimu nze nfuna amasimu agataka wansi wa 20 olunaku ng'abantu bagamba naye tuli bubi mututaase n'omwayo k'omuwaddeyo naki of course obwetaavu bungi naye ng'obusobozi butono naye nga tugezaako. Ensonga eno eya gavumenti okuvaayo negamba nti bannabyabufuzi oba abantu sekinoomu tebageza ne beetantala okubanga bagaba emmere. Gwe ensonga eyo gyogerako ki era ebakosezza etya nga People Power? Ekosezza bannayuganda malina sooka nendaba mwami Museveni bwe yagamba nti byabufuzi yenna agaba emmere yagamba nti oyo abeera idiot kyekigambo kyakozesa musajja ayogera oli bannange abeera idiot seeking cheap popularity era n'agamba babakwata abo babasibe for attempted murder. Of course mateeka ebyo tebiriyo kubanga mateeka gaffe presidency yakola amateeka naye anyway abannamateeka abe bajjamu wabula mpola. Naye fe ekyokugamba nti okuŋŋaanya abantu okugaba emmere si kituufu. Nze nagaba ku mmere actually nga Museveni tanavaayo nateeka eryo nakiragira ekyo naye nga kunju kuba saagala kuŋŋaanya abantu kuba nange njaga obulamu bwange mbwagala muyinza okubaamu akalina n'akansiiga oba nze nga nkalina nenkabasiiga. Okay, so kyamagezi ekyokukola naye implementation ya kino yeeyina obuzibu. Enteekesa yakyo mu nkola. Yes, engeri gye bakitadde mu nkola awo wali obuzibu wali ebirumira kubanga jjuzi Honorable Zaake bamusibye. Honorable Zaake okumusiba yagondera ebiragiro ebiriwo kubanga mwami Museveni yagamba boda zo zikkirizibwa okutwala emmere mu bantu naki supermarkets zigule n'obutale obumu. So Honorable Zaake ng'omukulembeze yenna baze bamukubira essimu nga bagamba gavumenti ffe tetufuddeeko ffe ab'Emityana gy'okulembera gy'okijikirira bafudde Kampala ne Wakiso kati naffe tutaaseeyoko. N'agamba kale nja teekateeka ndabe n'akuŋŋaanya emmere n'agipaakinga va mu supermarket naki n'afuna boda ne zitwala emmere eno. Teyeetaba mu kugenda okugaba emmere ate nga kyekituufu ekirina okukolebwa naye ate gavumenti nemukwata bw attempted murder meanwhile agondedde amateeka. Naye ate kati bano abali mu gavumenti olw'okuba bo bayero abamenya amateeka bo tebabagambyeko. Haruna Kasolo kyeyune omubaka ow'Ekyotera County ate nga state minister wa microfinance jjuzi yabadde ne rwale ewuwe abantu ne bakubako ng'agaba emmere matooke kawunga nga omujjuzo oguli wali. Nze nentya neŋŋamba okusookera ddala ono ye amateeka tegamukwatako naye ekyokubiri agenda saasaanya akawuka
Rosemary Seninde kye yakola naye ewakiso Hanifa Kawoya bako omukyalo we Sembabule naye kye yakola so katugamba nti twagala Uganda erimu abaana n'ebyana zaake mumukutte ate nga ye agondedde amateeka nga bwe kirina okukola ate kati bano bo tebagondedde mateeka naye olwokuba ba NRM ba yero bo it is okay nawulidde Jeje Odong Minister wa Internal Affairs ngagamba nti yes ensonga zino ez'abannaffe bano Haruna Kasolo Hanifa Kawoya Rosemary Seninde n'abalala naziwuliddeko era n'abawooninze n'engamba sookoleke zaake yagondedde amateeka mumukutte mutulugunyiza n'omutulugunya mutaddeko attempted murder naye kati bano bolwa kuba bayero ate abamenya amateeka basaasaanya akawuka mubawonize buwonizi banaye tuve mu Uganda erimu abaana n'ebyana amateeka gakolenga bwe kirina okubeera wetwogerera omukulembezeewo ow'ekisinde kino ekya People Power mu Parliament twalabye nga yasindikiddwa mu kakiiko akakwasisa empisa naye ekimusindisaayo kuba nti yagambye sente zino ezaabaweereddwa ng'ababaka ba Parliament nti nguzi yabadde bribe okutwaliza wamu simanyi gwe kyoyinza kwogera ku nsimbi ezo naye nga zirabika zireeseewo n'okusika omuguwa wakati wa Parliament kooti ate era ne executive kikyoyinza okwogera ku nsonga eyo sente zino ffe tukikkaatiriza nti nguzi bribe lwaki Parliament bwe yali eyisa embalirira eyo ey'obuwumbi 304 mu kuteesa temwalimu sente z'ababaka n'akamu naye ababaka of course batandika okubuuza ebibuuzo nga bagamba sookoleke allocation eno biki billboard muziwadde obuwumbi 3 abantu mubalokinze wakati batambula naye ati mwagala kusaasanya obuwumbi 3 ku billboard ani agenda oziraba abantu bali mu bibuga bali waka kati bagala just kuzibba bubbi n'endala kati security bagiwa sente nyingi nnyo ate nga health tefunye kimala nitugamba sookoleke security gye muwadde sente nyingi coronavirus mwagala mutisa mundu kiki health abasawo bagala byakozesa naki so kati ababaka batandika okubuuza ebibuuzo bino ebyetaagisa okubuuza ne bagamba bano tubakkakkanye tumanye engeri gye tubakwasaganyamu ne bagamba nabo katubafunireyo ke tubawaayoko kye tuba tukiyita enguzi kubanga Parliament buli lwevaayo n'ekaawa nga babawaayoko kye bakola ku term limits ne babawaayoko age limits ne babawa ne basirika n'ebirala so fe kino tugamba nti yali nguzi era kyovudola bannaffe abamu bagenda mu kooti ne bawaaba ne bagamba nedda sente zino ezaaweereddwa ababaka tezaali mu mbalirira eri baziyisa mabega so kati ffe kituva tukiyita enguzi bino speaker tebimusanyusa speaker omanyi honorable Kada aganze nzizenge ebbanga lyonna muwe ekitiibwa naye ennaku zino alina ebintu byakola neŋŋamba speaker kye kigenda mu maaso kubanga okusookera ddala yagenze n'ayita Attorney General n'amugamba jangu otafute kooti kyeyagambye Attorney General najja n'akitafuta ate n'agamba nedda byotafuse sibikiriza ate gwe wamuyisa okutafuta ate kati obiganye ate speaker y'omu yaganye ekiragiro kya kooti naye ate yagambye nti banka kuba kooti yagamba ne banka ababaka tebazibawa sente ate speaker n'agamba nti banka ezitaawo babaka sente tujja zitwala mu kooti ninga nsookoleka ate gwe agaana ebya kooti ate kati gwe oyagala okudduka mu kooti banka okuzitwala ezinaagaana so waliwo kamunguluze mungi awo naye kya speaker okugamba nti ababaka bano Honorable Kyagulanyi Gerald Karuhanga ne Jonathan Odura bagenze mu kooti nti bagenda batwala mu disciplinary committee nze ndowooza nti speaker kati ensonyi azifudde busungu okusookera ddala ssemateeka yaffe akawairako kuna chapter 4 ewa omuntu yenna okusingira ddala ababaka freedom of expression kati yoolibwa aba alaba nti kino kikyamu eno nguzi nakyogera nga bwakyogera kati gwe lwaki oyagala kubeera nakyemalira tolina kwogera nga bwolowooza nja kutwala mu disciplinary committee nze ndowooza kikyamu ate n'ekirala ababaka okugamba nti bo tebawuliriziddwa mu Parliament ne badduka mu kooti kati oyagala baddukewa kubanga teri ali waggulu w'amateeka kati omubaka ye bw'aba awulira nti nedda Parliament kyekoze kikyamu n'adduka neyekubira endulu mu kooti ate gwe n'ogamba nti no oyo alina empisa embi discipline tumutwale mu disciplinary committee olinga agamba nti kooti zaffe tezirina mugaso okay ekikyamu nnyo kubanga omubaka bw'aba awulira nti kino si kituufu mu kifo ky'okukwata embooko n'akuba speaker naki neyekubira endulu mu kooti bwe kirina okubeera amawanga agalina okubeera civilized bwe galina okukola weewaawo njagala twogereko ku nsonga y'okusika omuguwa kubanga abamu balinga abalaba nti waliwo okusika omuguwa wakati wa Parliament judiciary ne executive simanyi kubanga judiciary bwevaayo negamba nti sente temuzikozesa ate bo ne bagenda maaso n'okubanga bazikozesa oli ayinza okugamba nti waliwo essiga eriyisiza mu linnya lyalyo olugaayo bwe kikyo oyinza okwogera ku ekyo omanyi institutions zino buli ssiga lirina okuba nga lyetengeredde ate bwe limala okwetengerera tikitegeeza nti tokwatagana ne banno bano abalala
okay naye lwakuba buli omu abayagala kulaga nti nze owakabi ennyo naye kati parliament yo eyisa amateeka kooti yetafuta amateeka ago so kati zino kwatagana kati parliament eyinza gamba nti lwaki kooti etafuta amateeka gaffe si mulimu gwammwe parliament okutafuta amateeka ogwamwe gwakuyisa omuyisa etteeka ebbi nga kooti etafuta egamba nedda etteeka lino mwaliyisiza nga temulina koram oba lino etteeka lye mwayisiza ate likontana ne ssemateeka kati awo kooti weeyingirirawo so kati sipiika tayinza gamba nti ate kooti etulemesa okukola ebyaffe nedda mwe mukole ogwammwe muyise amateeka kooti yetafuta era kyovudde olaba ne sipiika Kadaga yagambye nti banka ezigana okuwa ababaka ssente agenda zitwala mu kooti kubanga amanyi nti kooti erina weeyingirirawo so nti amasiga gano galina okubeera nga geetengeredde kuba naffe kitwenyamiza nga bannansi okuwulira nti ate palamenti bwevuddeyo neyogera ku nsonga ate executive mwami Museveni n'abayita erwakitula entebe oba wa n'abaweka abawaddeyo oba n'abatiisatiisa batera okuva wano nga bakambwe banyiivu en'ensonga netujja jjikiriza naye oluveeri nga batambula bwe bati nti ayizizoke tewali buzibu so kati twagala palamenti ebeere nga yeetengeredde ffe twakula palamenti tugiraba nga palamenti yeetengeredde nga institution engumu ennyo naye kati ennaku zino egenda esereba mu kiseera kino ekya covid-19 ng'ekisinde nga omukulembeze wonteekateeka ki gye mulina era ki kye muliko ffe tuzze nga tugezaako okuddukiriza bannayuganda n'akatono ke tulinawo muganda agamba nti akatono kazira mu liiso bwekagwa mu kamwa ng'olya so twatwalayo obuyambi bwe twasobola ku task force kuba ffe tugamba nti kino ekintu tekirina kubeeramu byabufuzi enjala yo temanyi kala temanyi nti oba oli wa red oba oli wa yero oba oli waki so ne tugamba nti tuggyemu ebyobufuzi tuweeyo ke tuwaddeyo okay naye mu kuwaayo ne tugamba task force tejja kutuuka buli wamu ate nga abantu batudduukirire batukaabirira task force tejja kutuuka buli wamu ate ne mu task force abakungu mu gavumenti nabo bagenda ne bakusobera abantu bazze nga beekwatakwata ne bawaayo ke bawaddeyo ate abakungu mu gavumenti n'owulira nti mmere bagibba bagitwala waabwe naki ekikyamu so anyway task force olwagiwaayo naye naffe ne tugamba nti abantu betusobola okudduukirira task force beetetuukeko katubadduukirire mu ngeri gye tunaasobola kubanga mwami Museveni yagamba boda zisobola okukola delivering emmere naki supermarkets n'obutale bugule so tuzze nga tukola ekyo nga tudduukirira abantu abatono betusobodde abakadde ennyo bannaffe abalina obulemu ku mibiri n'abantu abalala abatalina mwasirizi nga sindika boda nomuwaayo komuwaddeyo naki kubanga batukubira enkya n'eggulo nga bakaaba logaakali namu omutwalo noyita owa boda nagulayo kilo 5 ez'akawunga n'amutwalira so tuzze nga tukikola kubanga abantu baffe bali bubi era gavumenti tugikubiriza bana abantu mubafeeko ekyo gamba nti yes lockdown mugitaddewo ejja kuyamba okutangira akalwadde kano obutasaasaana naye abantu tubafeeko kubanga nkubulire abantu bayinza obutafa corona ate ne bafa enjala kubanga enjala ebalumira ddala bali bubi ekisinde embeera eno ekikosezza etya okutwaliza wamu ensi yonna okwetoloola ekoseddwa nnyo ne Uganda ekoseddwa nnyo nti buli omu akoseddwa nnyo si ffe ffekka ate ffe tetwagala just kubeera bannabyabufuzi bali just abeeyagaliza ebyabwe byobufuzi so yes ebyo byonna biserebyemuko naye nga si ffe ffekka abafunye obuzibu nti kati abaana bali waka tebasoma bizinesi zonna zisinga zaggalibwawo abantu tebakola bali waka nakinaki so buli omu akoseddwa si ffe ffekka naye katusabe Omukama atutaasa embeera eno eggweewo mangu tulabe nga tweyongera okutambuza emirimu gyaffe naye ne kaakano tukitambuza manyi ffe tuli ba .com nnyo muli ba .com naye okusinziira ku nteekateeka yammwe kati mwandibaddewa kiki mwandibaddeku kati of course bingi bye twalibadde tukola naye era ne kaakano tubikola nga bwe mbadde nkugamba nti guno omulembe gwa .com nnyo nti bannayuganda osobola okuba weewaawo oyinza obutatubatuukako gye bali kubanga enkuŋŋaana naki tezikkirizibwa ate ekyetaagisa kuba tetwagala akalwadde kasaasaane naye kati bannayuganda basinga bali ku mitimbagano obasangayo eyo ne tuwayamuko nabo ne tufuna endowooza zaabwe naki naffe tubeera ne zi meetings zaffe Skype Zoom naki kwegamba guno omulembe guno omwagulanyi guno omulembe guno omutebi anti gyonna mulembe mwagulanyi olw'omukulembeze waffe Kyagulanyi era mulembe mutebi olwa Kabaka mutebi so guno omulembe guno gwo mubuufu nnyo .com naki nti nyinza okubanga ndi waka ewange naye ate nenkwatagana n'abantu ebikumi n'ebikumi
okay nga seetaaga kubeera mu rally so kati of course tugenda tutambula mpola mpola waawo ka speed kakendeddemukko naye kati tugezaako kulaba nti tukozesa ebyuma bikali markets technology naki okutambula so emirimu gyeyongera otambula. Obubaka eri bannayuganda bannayuganda tubasaasira nnyo nnyini ensonga eno etukyankalanyiza ng'eggwanga so ffe tusaba banaye twongere okusaba tusabire eddala nziri musajja musabi tusabe abasiraamu kati batandise omwezi gw'ekizibu Ramadan tubaagaliza ekisibo ekirungi waawo waliwo omukwano gwange omusiraamu yaŋŋambye nti Ssenyonyi nze n'ekisibu nga nakitandika dda kuba enjala yatandika dda okunkalakata so tusaba omukama abayise mu kisibo kino obulungi naye twongere okukola ekisoboka kyonna ng'eggwanga okulwanyisa akawuka kano kubanga abantu babonaabona abantu bayita mu buzibu obutagambika so katusabe nga naffe bwetukola ekisoboka kyonna okulaba nti ekirwadde kino tukyaŋŋaŋŋa tukiyitemu. tweyanze gatrabo mulungi ye Joel Ssenyonyi mwogezi wa kisinde kya People Power.